Agaka gwao galaganti aji ali muizera yandibanga asimatuse okutibwa mukomera ekigo embera ngabwe yimirida katambi kingendo kubidanga nkuza nyira kusawa eno yenyine nyine nenga timu aji ali musabire omuntu wamwe kubanga embera mbu sinunji mbu sinunji mukomera jali kankuwa katambi noluvanyuma tweyongere maso ebyo mwami kazibwe rutu byokola byemupanga ne mukyala wu mwebwe mwe kuba empete ya manchoro mbu mwaje kubira mu koti ne musibe empeta mu koti kuba tugudde mu lukwerwa mwe olwokuba nti mwagala kutira aji mwizera ali mukomera amawulire gatusanga gajja ne bagamba nti kukaweddemu aji ali bagenda mutira mukomera aji ali bagenda mutira yo mu prison si wakuvaayo naye enzita y'omuntu nyingi wabule ne yawukanamu tukizudde nti waliwo olukwe oluliwo nga lwakumukuba mpiso mumuttire mu kkomera bagende okumuta aji naku bbiri lumu afe naye ebyo byonna tubitegedde gye mwagala okukola naye nkimanyi nti gavumenti erina obukuumi obumala ekyo tejja kubakkiriza kubaawo ekyokubiri batugambye muyina enkwe nyingi nnyo tuzitegedde naye enkwe zammwe zonna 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 mungu ajja zirinnya mwegere tezijja kkola kuba allah wakitiibwa allah ye nannyini nkwe batusomedde ebintu bingi bye muteeseteese okukola ng'era mwe mutadde sente muyiye sente mu kkooti muyiye sente buli wamu haja aleme kufuluma kkomera nga mubala ebyobugagga bwe bye mutwalamu era aji ne bwafiira wano kiraga nti bayawukana dda ne zuula yafumbirwa haji rutuka yafumbirwa mwami rutuka zibwe kwegamba haji wafiira wano era aja titakaaba kuba si namwandu alina musajja we ye mwami rutuka zibwe bwe bwafumbirwa bampeta era twakitegedde naye olukwe lwonna olw'okuddira haji gyali ebyo bya bwereere mbu batugambye mbu naye ffe security yaffe eri mu gavumenti tujyekakasa era ng'okuva ku gavumenti wakitiibwa allah ayina obukuumi bwonna n'olugo lwonna lwateekaku mwami mwizerwa ali aji mwizerwa ali aleme kutuukibwako kantu konna enkwe zonna ze mukola tuziguddemu era tuzitegedde mbu babitugambye mbu babitugambye mbu babitugambye naye amawulire gonna gasooka kuba bwe gatyo gonna gasooka kuba bwe gatyo naye we gamala ne gategerekeka ensi etegeera amazima tetwongere okuganoonyereza naye nga bwe tusabira aji mwizerwa ali gyali kama amuwa obukuumi aleme kutuukibwako kintu kyonna gavumenti yongere obukuumi ku aji mwizerwa ali ate era tusaba bonna abali mu nsonga za aji mwizerwa ali kireme kubeera nti nga abantu ba jatizuula n'abantu ba mwami rutu kazibwe bwe boogera kubanga tubijjira ku bantu baabwe nga beewaana nti bakusiraanya haji obulamu bwe bwonna waakiri bagenda mmuttirayo eyo gavumenti yongera okunoonyereza ku bintu ebyo kubanga ebintu ebyo singa haji mwizerwa ali afa oba n'afiira mu kkomera oba n'afa bannange mwenna abali mu nsonga ezo simanyi wagye munadda abantu kubanga abantu babitegedde era nga ebigambo bya zuula bisapootingibwa misanattuku nga zuula abyogera leero enkya ne mubiteeka mu nkola zuula abyogera enkya ne mubiteeka mu nkola mwami zuula mwami rutu kazibwe naawe ajati zuula tulabye ebigambo byammwe byemwogera bye biteekebwa mu nkola naye tubataddeko amaaso abiri ekinaatuuka ku haaji ekinaabaawo kyonna ku haaji ensi ebategedde era ensi ebalaba buli kimu kyonna ensi ebalaba ekinaatuuka ku haaji ensi ebalaba naye oluvannyuma lwa haaji okufa ebiddako allahu yaalamu mungu yatusinga okumanya singa haaji atuukibwako ekintu ebiddako mungu yatusinga okumanya era abantu abali abeetefuteefu abeetegese n'enkwe zaabwe nga zoogeddwa era zimanyikiddwa ye mwami rutu kazibwe ne hajati zuula nakisuyi eyava mu mwizire wakati ye kazibwe ne byonna abikola ne baabikola nabo
groupu zonna tuzitegedde era tuzimanyi singa aja atukibwako obulabo oba ekintu kyonna ekyo kyo you will pay it heavily era Katonda ajja abalaba naye ensi tekungulwa ensi ffenna tugiyaako makoola mwami Ruto kazibwe ofaaki musajja munange ofaaki otwala ebyobugagga muno ebyobugagga bya Haji ng'ensi eraba mumu abaki abataswala abo ensi emanye nti ddala ddala ogwo gwe mulimu gw'okola emanye Mukama Katonda olaba kakwaya akola mu ggwanika emirambo newe kujanga gutunula gutya newe kujanga gutunula butya yeta gutya kuba akola mu ggwanika akola mirambo naye abantu tutya emirambo ate tutya n'amawanika naye gwe olw'okuba nti omanyiridde okubba abantu noono omutta emisana ttuku ng'ensi eraba omukoleko emikolo ng'ensi eraba oba ebyobugagga by'ensi yonna etegedde nti oba byabugagga kati ogamba tumulinde naluli naluli babiveeko tube ebyobugagga bye ogenda birya mirembe ddala olowooza ensi yonna yeerabira ensi yeesobola okwerabira ddala gwe kyokola olaba kyabuvunaanyizibwa oba ebyobugagga bya muno ng'ensi etegedde omubbi abbako nga tebalaba naye gwe obbe ng'ensi yonna ekulaba ogenda kuddawo ensi Mukama Katonda ogenda kuddawo ensi ogenda kuddawo ensi ensi kutunuulidde ensi ekulinze Hajjati Zuura naawe mwami Ruto Kazibwe ne bonna be mukolegana nabo mweddeko kuba ensi yonna ebalaba kino tekikyali kyankweku tekikyali kyankweku Haji yakola akasente ke oba muyina ebirala bye muvunaana bya bizinesi zammwe biki mu byogere naye wano tekikyali kyankweku mumuleke Haji aweebwe peyiro adde ebweru yeewozeko ng'ava bweru Haji abeere Mukama Katonda amukuuma abeere mulamu omujja okuba n'emirembe naye ekintu kyonna nekituuka ku Haji ensi bategedde ensi bategedde ya Rabbi ensi bategedde era ekintu kyonna ekibaawo gwe mwami Ruto Kazibwe naawe Hajjati Zuura n'abo bonna be mukolegana nabo mu bitongole byonna simanyi gwawe mugenda kudda bantu Yesi buterevu kujika media kuoli nkwaniriza ne nkubuza konti wasibyotya ogambo tya kansubidenti oli bulungi munnango yogova kulaba yemuko wa Haji Ali kumutimbagano akozesa General Bitokote eranga omwami oyo yomuko batandika ensonga zino ezokuberanga bawolereza Haji Ali okusobola okumujja mu bizibu byalimu yemwami yasoko kuleta amazima n'agamba nti ddala ddala Haji byonna bibamwogerako bali mu kubiranga bwe batyo bamuwaayiriza kakati nno ensonga bwe zityo kansubire muze wuliriddeko yategeezezza nti Haji Ali embeera gyalimu essaawa eno yandibanga mwana tu sinungi wadde yadde n'omulundi n'ogumu kyasinze okusimba kasira kyekyokubeera nti waliwo mbu waliwo information yenga y'omuntu bino byetukulaga kujika media si bigambo byaffe ng'omukutu wabula bigambo byabo basekinoomu bwabaleese b'owulabye mu katambi nga babyogera kakati oyo mwami ategeezezza nti Haji Ali embeera gyalimu yandibanga yeetaaga ssaala naddala kummwe batiimu Haji Ali mwandibadde nga munnange mumusabira mbu mukomera gyali waliwo olukwe lwe bali mukuluka okusobola okulaba ng'ate mbu Haji Ali bamutirayo anyongera okujjukiza nti ebyo si bigambo byaffe ng'omukutu bigambo bya mwami oyo General Bitokote nga bw'omulabye ate naye agamba nti information yafunye nfune era nti biri mu mbu ntira Haji Ali mwandibadde mumuteeka mu ssaala kubanga okusinziira ku mbeera gyalimu munnange waliwo enkwe eziri mu kubeera nga zirukibwa era nga zino enkwe zigendereddwamu kusobola kubeera nga Haji zimulwisaayo mu kkomera sinakindi bw'avaayo mbwakutuke bukutusi okusinziira ku bigambo mwami byayogedde agamba mbu bajja mmuwa bajja mmukuba impiso
empiso ejjo muta nga yakamala okufuruma ekomera bwati. Si bigambo byaffe era tetubirinako bukakafu na yenge embeera bwetyo bweyimiridde saidi zeyo. So timu aji ali mwandibadde mumwongera musaala, mwandibadde mwongera okubeera nga mwana tu mumusabira. However, information eyo ku social media tulina okubeera nga tujirongoosa kubanga mubamu information entuufu ne mubamu ne information enkyamu. Information esobola banga ntuufu wewaawo oba nga nkyamu nga teriyo nga ya bulimba. So bw'oba owuliriza mu bigambo ebimu owuliriza bw'osengejja n'otwalako ebimu ebirala n'okola ki ebirala n'obiteeka ku bbali. Neera nga bw'agambye nti ebisinga bitandika nga mboozi, bitandika nga lugambo naye ate gye bikomekereza nga ge mazima amerere bulijjo ge muwakana naye nga byaddala. Kale katulinde tulabewa gye binaggwera naye ng'olunaku tusuubira olunaku olwa mmande okubeera nga aji agenda kuddamu aletebwe kwaikoti era nga nawo chances nnyingi nnyo ez'okubeera nga mwana tu yandifuna beiro. Mwongere mbwongeze Sara timu aji, mwongeremu Sara omwami ku mmande runo asobole nga okubanga mwana tu asekukulu tajirira mu ndeyo sekukulu egendo musanga nga bwatyo yafuluma dda. Nengeze ensonga bwezityo bweziyimiridde saidi zeyo. Ate bwetweyongerayo yo poliisi eri ku muyigo ogw'omwana gwa mwana muwala amanyikiddwa nga anti Kaduka Chloe munoina unomwena mwena nga mumumanyi bulungi nnyo yatitimuka nnyo mu myaka ejja 2022 mugumu awo ngagezako kubira nga matiza bakadama bamuwereze nga sente mwana tu abirenga abatandikira zi business as running nga as managing amagoba gonna agakolebwa olunaku abeko na account kwazi bateranga je baba bamuwadde. Kakati nno yasoka natandika bulungi nga watulagane ku results obutambi abasinga bamugoberera ku mikutu gye gya social media mwabulabanga nga alaga wano business ino twajiguddewo twajitandise kwegambanga mu kusoka biri promising ngolaba nti dala alina byakola ebyaddala nti bya mazima. Ekyo nno kye kyasikiriza bakadama bangi nnyo ne bamwesiga ne sente empitirivu era ne bazimusindikira abatandikirewo business naye gye byakomekereza nga ababbye bobbi. Awo nno yajoyininga n'ebyamataka n'ebyamataka we tuddaawo ate nawo bw'obala abalawo beyakafera mu bintu ebyamataka na n'okubazimbira nabo bangi nnyo nga bw'okiwulira. Kakati nno n'omukyala anti Kaduka bali ku muyigo gwa kubeera nga munnange nno akwatibwa emisango mingi nnyo egyakabeera nga gimugulwako era nga we twogerera ali kudduka dduka. Kakati nno olunaku olweggulo ono nno oluvannyuma lw'akabanga akawanve ennyo ng'asirise nga n'ensonga zino tazoogerako yayise ku mukutu ogwa Facebook n'akola kye bayita okutiizinga oba okumanyiira. Kankulage screenshot wano katono nnyo ogenda beera nga oziraba ku screen awo. Kino kye yakoze okupostinga ebintu ebifaanaganako bwe biti kino kye bayita okumanyiira, kino kye bayita mujje mu nkole kye mwagala okunkola wembanga musobola okinkola. Kwegamba ng'alinga alaga nti ssaawa eno gye yeekukumye wala nnyo teri asobola kumutuukako era tewali alina ky'asobola kubeera nga amukola. Ndowooza screenshot muziraba ngenda zibayisizaamu awo mpola mpola. Emu ku posti ze yataddeyo mwe muli ne posti eyo gy'olaba ng'abuuza nti mawulire ki eyo Canada ng'ennyogoga nnyo okusinga Tanzania. Owulira nti mu posti ye yabadde agezaako okulabika nga amanyira gamba temulina kye musobola kukola ki, temulina kye musobola kubeera nga munkola. Tetumanyi oba mweno posti yabadde ategeeza nti yaluduse Canada kwegamba n'abasinga era bagamba nti omukyalo ono mu ggwanga mwali era ajja kwatibwa kabubeddi obaddi ajja kubeera nga akwatibwa. Eyo ye posti esooka gye yakoze, kankwongere ne posti eyokubiri. Ne posti eyokubiri kansubire nayo yiyo mujerabiddeko. Posti zino bw'ozisoma owulira nga alinga ali mu kutiizinga
alinga alimu kutizinga abantu, abantu ya urede ya baba, atikati alimu kuitiramu posti bweziti ezifaanagana ko bweziti, mubutufu, olabi daddalanga kamanyiramu ko, bya ekyamazima ko kamanyiramu, kasa anokuwa atiwe sawa yu nani kasa sula habana. Ni kava mbino biposti vikali mkore viechi siru siru. Na yenga ye, wetuo geri da alira kunsiko. Iranga polisi eriku muigo ogokuberanga ezula uwa jeye kukumye. Ayesobole okumojayo emolete abirenga asasula bakadama buatyo abeyaba. Sente zogeru wako baga mandizi wirida dala milioni bitano. Sente zogeru wako mbuze ya kaba. Mubakadama ziwerera ddala milioni bitano. Bali bagezezzaako kutuwa kumutuukirira basootinga ensonga zino mu mpola mpola nga ne mu poliste ku poliste bituuse naye ng'agezaako kola fake promises ng'abagamba nti njagala kuteesa nabo nkole listi yaabo bonna bonna abampa ssente zaabwe mbeere nga nzibaddiza n'ebyakoma mu bigambo ssente teyazibaddiza. Kakati omukyala Rita Kaggwa ne bakwatagana n'abakyala abalala be yabba ne babeera nga bamugulako emisango era ono ke banaamukwatako agenda kubeera nga akijjamu omusera. Buterevu nyongera okujjukiza tyobadde kujjika media. Era nga gwe wenna wenna atanaba kulabika nga osubscribinga, genda maso subscribinge, olikinge, okomentinge, atera osharinge. Tewera bila kutaninga o notification bell yo, Buterevu ajja kubeera nga ofuna notification buli lwe mbeera nga nkuteeddeyo video empya. Nakugamba usanga kalango naona toka skipinga kubanga engiri jonzo okulabikanga ate munange usupportinga mwe milimu jange gino kwata omukigalo butere video nja kubiranga ujimpede the like mwabatubira ebweruwe gwanga kusana mwe abatula akamu gwanga Uganda nyongere okwebaza timwe bali nnyo mwe bali leddala temujjango okwo omukama abampere echo che nyini nyini chemusingira daladala okwagala kale munzikirize mberekereze akume atakumira mpera mwelaba.